Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola chicken shawarma nga tukozesa creamy chicken. Ngenda kubeera nga mbalaga engeri ennyangu gy'osobola okubeera nga okolamu shawarma ewaka naddala mu luno oluwummula ne mubeera nga mugirya ne famire yo. Nakozesezza enkoko but osobola okubeera nga okozesa ennyama, osobola okubeera nga okola vegetable, kyonna ky'obusazeewo okubeera nga okozesa oba ey'ekyennyanja. So beera ng'ofuna obuwunga eŋŋano ejiiko 4 obeere ng'oziteekamu amazzi matonotono, otabule okole pesiti ennungi nnyo nga teriimu mpulunguse. Oluvannyuma funa enkoko gy'oba wamarinatinze dda. Eno enkoko nagimarinatinga nga nkola vidiyo ya stir fried chicken bites. Nja kubeera nga ngibalekera link mu description box nti gye nakozesa eno enkoko. So natoolako butoozi nti enkoko emu ne mbeera nga nagikozesa eri recipe then eyasigalawo ne mbeera nga nagikozesa eno recipe. So beera nga yonna ogigattamu bulungi nnyo mu coating eno. Coating eno kyekola eyamba okubeera nti enkoko wabweru ebeera ng'etaniize crispy ate n'esigala nga munda ekyali ŋŋonvu bulungi nnyo ate ng'eri juicy. Era ne buto yennyini nali naakava okubeera nga nsiika ziri bites, chicken bites. So era gwe nakozesa beera ng'ogattamu otandika okubeera ng'osiika enkoko. Osobola okubeera nga okozesa Cauliflower nga we nabalaga mu tacos, n'okola eya vegetable, n'okola shawarma eya vegetable, oba osobola okubeera ng'okola ey'ekyennyanja, oba osobola okubeera nga okola ey'ennyama oba ya minced meat, ennyama ense. So kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okola ky'oba okozesa. Beera ng'ogitabulamu paaka nga yonna yeeseparatinze bulungi nnyo. Paaka era nga yonna eri golden brown bulungi. Tugenda kubeera nga tugiggyamu tubeere nga tugiteeka ebbali. Ogwa gwe mulundi gw'ogusose ku channel yange nkwaniriza. Teweerabira kubeera ng'osubscribinga. Please teweerabira okubeera ng'onyiga kkade kubeera ng'otaniga on notifications zo. So oluvannyuma enkoko beera nga ogiggyamu ogiteeke mu bbawero ey'enjawulo ogiteeke ebbali. Tugenda kubeera nga tugikozesa. Kati bye bino bye ngenda okubeera nga nkozesa mu kubeera nga ntandika okusiika enva zino creamy chicken. Nninamu enkoko, amata, spices ez'enjawulo, vegetables, ennyaanya, butungulu, karoti ne katungulukyumu. Beera ng'ofuna entamu giteekeko ekyamuke, gattamu ejiiko 2 ku 3 eza buto. Oluvannyuma beera ng'oyiwamu cumin seeds oba jeera, ogattemu n'obutungulu. Jeera ono awunyisa bulungi mu kintu kyonna ky'oba ofumbye, abeera ng'akiwunyisa bulungi nnyo. Ensonga lwaki mulaba nti tumukozesa nnyo mu muceere ogwo ogwa pillawo because of akawuuwo akalungi k'aleeta. Oluvannyuma beera ng'ogattamu obutungulu otabulemu okumala eddakiika 1 ku 2, gattamu ennyaanya ne karoti. Ennyaanya osobola okubeera nga wagiggyeeko ekikuta nga we nabalaga mu vidiyo nga nsiika ekibumba. Ennyaanya osobola okubeera ng'ogiggyako ekikuta n'ebeera ng'eyanguyibwa nti ate era ekirala ebeera juicy ate ebeera ŋŋonvu. So tolwawo mu kugifumba. Oba osobola okubeera ng'ogiblendinga oba oba obadde toyagala kubeera ng'okozesa blender, osobola okubeera nga karoti ogigratinga mu butono then ennyaanya n'obeera ng'osooka ogifumbako, oluvannyuma n'obeera ng'oggyako olwo olukuta oba oluliba lwako then n'obeera nga ogikozesa. Oluvannyuma beera ng'ogattamu katungulukyumu. Oba obadde oyagalamuko engeri y'entangawuzi osobola okubeera nga kati ogikozesa nayo n'obeera ng'ogigattamu. Beera nga bino byonna obitabulamu. Tukozesa amazzi okusinziira ku bwetaavu oba oyina ekintu kyonna ky'ofumba. So nakozesezza ku mazzi matonotono ne mbeera nga nsobozesa okubeera nga ingredients zino zisobola okutokota mangu, zijje mangu. Nti ne steam oyo yennyini buli w'ofumba ng'obisseeko steam oyo ayamba okubeera ng'agonza vegetable mangu n'otalwawo nnyo ng'oli mu kubeera nti ozifumba. Teweerabira kubeera ng'onyiga kkade kubeera ng'otaniga on notifications zo obeere notified bwe mba nga postinze vidiyo empya. Fumba paka nga vegetables ziri soft, oluvannyuma beera nga oziggyako oziteeka ebbali zikuulingemu, oziblendinge. Tugenda kubeera nga oluvannyuma nga tumaze okubeera nti tuziblendinga mu ntamu eno yennyini, beera ng'oteekamu obuwunga oba eŋŋano ejiiko 2 ku 3. Then beera ng'okozesa amata otabulemu okumakinga paste. Kino nakozeemu ensobi okubeera nti entamu yabadde eri ku sigiri oba ng'eri ku muliro. Omakinga sure nti nno entamu eno ogikozesa ng'eri wabbali. Kino kikusobozesa okubeera nti tofuna mpulunguse zino ezigenda okubeera nga zijjamu kuba ziba nzibu za kubeera ng'ozimalamu oba olina okuwisikinga nnyo n'amaanyi so kitwalamu time.
Oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'olaba nti temukyali mpulunguse beera ng'ogattamu paste eri ziri vegetables zetwasoose okubeera nga tusiikako kati nga tuzimaze okubeera nti tuziblendinga. Mu kuziblendinga wano nataddekoko paste y'omwono owa zino vegetables kuba gwe ngenda okubeera nga nkozesa ali mu shawarma, but woba obadde oyina ng'oyagala kubeera ng'okozesa sauce ali different osobola okubeera nga yenna omugatta muno mwonna n'obeera nga omukozesa, naye nayagadde kubeera nga mbalaga batya bw'osobola okubeera ng'okola shawarma ennyangu ewaka ne mubeera nga mugyenjoyinga ne famire yo. Beera ng'owisikinga paka nga temukyali mpulunguse. Oluvannyuma tugenda kubeera nga muno tu addingamu enkoko, making sure nti nno otestingako omanye oba ingredients zonna zinoze bulungi, spices zez'omunnyo gwegwo. Oluvannyuma beera ng'oaddingamu enkoko, osobola okubeera nti olaba nti enkoko already yayidde edda. So wano tugenda kubeera nga tugi-addingamu, tugikootingemu bulungi, tugiwemu time ebeere ng'etokotamu. Oluvannyuma eno sauce osobola okubeera nga ogisaavingira ku muceere, ku kawunga, ku matooke, ku chapati because eri thick bulungi nti nkwafu, eri creamy nti because tukozesezza amata ky'ensonga lwaki tuba tugiyita creamy, ate ng'ewooma eri taste because of the other spices na buli kimu kyonna ky'oba okozesezza. Nagasseemu vinegar ng'olwo nayo okubeera nga nnyongera okubeera nti njiwa taste ennungi, but osobola okubeera ng'okozesa oba obadde tolina vinegar n'okozesa lemon juice, gireke etokote okumala eddakiika 4 ku 5, then obeere ng'ogiggyako making sure nti n'ogirese ku muliro mutonotono. Osobola okulaba nti eri so creamy, eri thick, zinenva osobola okubeera ng'ogisaavingira ku buli kimu kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'oziriirako, garlic naan mu ngeri yonna gy'oba ogisaavinzeemu osobola okubeera ng'ogyenjoyinga oba n'ogisaavinga nga side dish oba ku breakfast oba ku lunch, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'opreparinga. Era osobola okulaba nti nabalaga mu vidiyo yange eya ng'okola tortilla sheets zino oba shawarma sheets, nti nazo kwennyini osobola okubeera ng'oziriirako. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga tutandika okubeera nga tupanga shawarma. Tugenda kubeera nga tukozesa sauce oli gwe nabagambye gwe natoddeko oluvannyuma lw'okubeera nga namublendinze. But oba tokozesezza ono osobola okubeera ng'okozesa coriander oba oatmeal sauce namukolako okukeera naye mulungi nnyo for dipping wa green aba akuwa flavour endala, so abeera ng'era amakinga shawarma y'okubeera colourful ate nga mwangu nnyo wakubeera ng'okola ewaka. Oba osobola okubeera ng'okola burger sauce ng'okozesezza mayonnaise n'ogattamu n'ebintu ebirala, naye nja kubeera nga link ngibalekera mu description box. Then vegetables kozesa ezizo ez'awaka ze mwagala okubeera nga mulya ne famire yo oba ezibali okumpi oba ze mulinaawo, nti osobola okubeera nga nakozesezza nnyaanya, cabbage n'obutungulu, but osobola okubeera ng'okozesa ebintu ebirala, osobola okubeera ng'ogattamuko bell peppers ez'enjawulo, osobola okubeera ng'okozesa zucchini, osobola okubeera ng'okozesa red cabbage, osobola okubeera ng'okozesa lettuce, osobola okubeera like vegetable yonna gy'oba osazeewo okubeera ng'okozesa eri just fine. Then oluvannyuma ne mbeera nga ngattako enkoko eno. Enkoko eno nasazeewo okubeera nga nkola creamy chicken gye mba nkozesa because nabadde saagala shawarma ebeere dry, nabadde njagala ebeere ng'eri juicy nga like yonna eri loaded nga eri wet. Muno osobola okubeera nga wa addinzeemu chips, osobola okubeera nga wa addinzeemu, oyinza n'okubeera nga nkoko eyabadde yasuzeewo n'ogikwata n'ogishreddinga n'ogikozesa n'ogigattamu, oba ennyama oba kibumba, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa. Bwe nti bwe nagisaavinze yabadde so yummy ng'eri so juicy. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, liking a video, leave a comment below.